baba MUP bakuwambye basobola okukashoninga mu bulwadde bona babulezi. So buli wemba nga njogera namwe nga sirishuwa okusaki bwenera kulya musimira kwogera namwe kubeera kwogera ne buli omu nange kenyini nga nini de olwange kitalo nnyo kitalo ddala kifiirirwa muganda waffe kansomami njagala kwebaza okwebaza okw'enjawulo bannaffe naddala ab'omu dayasipola mwebale nnyo mwebale eddala ttiimu yaffe ey'omu dayasipola naddala mu amerika bannange mukoze omulimu ogw'amaanyi okujjanjaba kanso wa meri okumubudaabuda bwe yalwala ennyo ne tulaba nga kyetagisa ne mukyala we enteekateeka ne zikolebwa n'amwegattako nyabo webale kuba mugumu webale tugumiikiriza webale twazika mu bbaawo. It is very tough omukyala okubeera ewakanga naye amanyi bbaawe aze mu bbiri gwo webale nnyo okuba mugumiikiriza ttiimu zaffe ez'omu dayasipola mwenna bakulembeze bannaffe comrade amani ayine byona comrade dorothy comrade kauma namwenna mwenna bakulembeze betulina mu dayasipola mwebale bagambe tufiiriddwa banet members babiri naye ne munnaffe mwanyinaffe shamim malinde naye yayita ku lugwanyu namukyalira e kenya ng'ali bubi nnyo twebaza katonda nti yasobodde okukomawo ng'akubye ku matu bongere omusabira shamim malinde kubanga ate siwe nali ntandise okugwamu amaanyi nga ndaba bannange kati baaliwo baatubikira kanso wa meri ate nga ne shamim depute we naye abadde mulwadde kibadde disturbing kyali even more disturbing and I want to mention kyanaku nga ne muffe mulimu ate abaweereza ebigambo ebyokusagwa nga tebava kusaidia nakyemalira nga bava kusaidia ffe ekyo nsaba mwenna ba members abaali part of that mwekube mutima mumanye nti bano abantu gino emirimu gye bakola bagikola mu bugubi bagikola mu kwewaayo buli omu ayogedde ku kanso wa meri wano kanso wa meri si olooyawo owa bulijjo kanso wa meri okuba kwogera amazima oba oliawo gwe twandituumye mu miransana kubanga kanso wa meri yenga yakwata ebyokya bwabaawo be batadde mu kotmasho yagenda n'awuliriza abo buli omu baatya okuwolereza mwena mumanyi bw'obeera looya either license ejja kufuna obuzibu oba tojja kufuna mirimu gyegiri lucrative egya gavumenti n'obulamu bwe okubeera mu matigga naye mwenajjukira nti Wameri Anthony ye musajja yagenda n'awolereza Jamiru mukulu nga buli omu ne basiraamu banne nga batya okumwesembereza Jamiru mukulu nekaso Wameri kubanga amanyi nti mu mateeka omuntu aba talina musango pozi ng'agukkiriza oba pozi nga gumusemufi naye Jamiru mukulu era na information najijja ku kanso Wameri nti y'omu ku be baatulugunya ne bamulisa embizzi nga tayagala ne bamutwala ekiro ejinja kw'ekiyiriro bamusibya omuguwa ku bigere ne bamusindika bukeja bungee jumping ne bamutwala mu helikopita waggulu ne bamuta nga naye bamusibya omuguwa ku bigere tocha eyifaanana bw'etyo nga kanso Wameri yadiringana abantu abafaanana bwe batyo muganda wange Lewis akyogeddeko wano nti ne oba wamba emmotoka yaffe nga buli omu agamba ekyo kintu kya Museveni Museveni bw'abanga yakwesimbyemu tondeetera bizibu Wameri yagenda era n'abateeka ku pressure nanginunula so tetufiiriddwa munnamateeka wa bulijjo tufiiriddwa omuntu omwetegefu okussa obulamu bwe mu matigga olw'abalala kitalo nnyo kitalo ddala ti Wameri tumufiiriddwa olunaku lwaleero bassebo ne bannyabo kanso Wameri yatuuse ku kisaawe era ng'enteekateeka yakujja wano mukungubagira nga tuli naye nga bweri nkola yaffe wano mu Afrika timunnaffe omubiri gwe tuguleeta kuba tumanyi tetufa fena naye tulemeseddwa poliisi ate ne tutayagala kusika muguwa ne tutayagala famire eri munnaku kiza mudukadduka mbadde nnyina okuswitookinga bakoligi bange
omuli honorable nyanzo yugola ba neba futso jangaba gamba abaiti bainda kibatu gamba katualicha liwa fe chitile chafe nyero kwa family chitibwa nono obutayagala atetu wawiche wagala always okifulani fetuli wakusikangana na bo nitugamba katuje wano mganda wafetu mkungu bagire mchitibwa newa mkwate netufunye mkisa uwera kwa na ye wano kansu wa meri netu manji inti alina fi abade musaji atia katonda abade musaji agale nziye chubula ba kwa mkungu bagire abantu banji so program ichage na maso ilincha ili atake kituwa biona bige na maso okolebwa tuina isubi ti tujja kufuna mukisa ogwerekera muganda wafe wameni agende awumuzibwe wamune bajajabe banange muzikirize njogere kimu ndi wameni nga tumuzika tumukopeko ebirungi byaina shalawe ayogede ku personal relationship jemba dena ye sagala jogera ku kuba sagala kunafuwa naye wameni abadde wanjawulo nga bw'atandika okusaaga museka n'embuto ne zibaluma ngaalinga comedian naye nga bw'abeera ku nsonga eziri serious mwenamwena abeerabiza nti wali okusaaga eyo wameri bwetufiiriddwa tesobola kumalayo ebigambo byonna bye twagala kumwogerako naye tufiiriddwa nnyo baganda bange mwenna nga tugenda okuwerekera wameri njagala okubasaba number one tufiiriddwa wameri ayagala nnyo okulaba nga fe tusigaddewo nga twala omulimu maaso so tukume obulamu obulamu tutandika kukuma nga tukuma disipulini mugundo tumanyi nti obulamu bwaffe Museveni yabumalamu ebbeeyi temukyakya kufa naye mbasaba tofa wakiri ng'ofudde n'akasajja so oba tofudde n'akasajja lindako okufa saagala kulaba accident saagala kulaba bavuga bubi mu kkubo ng'oggyeko okuteeka obulamu bwaffe mu katyabaga obulamu bwammwe baganda bange n'ekifaananyi kyaffe tuba tukiteeka mu katyabaga saagala tuwe mulabe waffe chansi yonna yonna etupeintinga ekifaananyi kiri mumbaleke babere nga batomera buli kaseera mbaleke batomere ebisenge bajeyo abantu be batokyalinze babaleetawo bakulayijje bamale obukofira bw'abamalya mungu mubaleke mubaleke batomere tumubakiriza kututomeza wameri tumufiiriddwa abaana abadde bakyogerako nti si buli looya ajja kujja akole omulimu nga wameri bw'abadde akukola naye oba oliawo okubaawo kwa wameri kuna abasigu nooyinga kikati mwe musigaddewo twamala kubulwa ba intellectuals banaakola bitwabasuubira kukola bye baasomerera ensonga lwaki twavaayo mbasaba mwenna muveeyo tukole omulimu wa meri mukama gw'abadde amusobozesa okukola n'akutuusa wabutuusiza kinnumye nnyo ti wameri talabye ku Museveni ng'agenda naye era mmanyi nti ajja kuba mukulu eyo gy'anaabeera asimayiringe ng'alaba kyeyalwanirira tukiremeddeko ne tukiggusa njagala okwebaza mwenna mwenna bannange mikwano gyange abazze leero okuyimirira naffe okungubagira wameri naba mikwano gyange bwe mbadde ndudde okulaba Abitex nakoma mulaba nga basibe kati mulabye nakoma kulaba bajjo nga tannagejja bw'atyo kati mulabye n'abalala bannange mwebale nnyo mwebalire ddala kaseera nga kano bwe muyimirira wamu naffe muba mutujjukiza nti tetukola kikyamu muba mutujjukiza kibye tukola nammwe mubisiima newankubadde ebiseera ebimu mutya oba mulya abawakulu basebo ne bajjabo ate muleme kuba nnyo nga lwebanange tulina okufiirwa kati bwe njogedde ku bajjo ne mukube engalo bannange kitalo nnyo naye mbasaba musigale nga muli bagumu temugwamu maanyi bwe tunaaba tetunatuuka gye tugenda tugenda kuziika bannaffe bangi tugenda kulambula bannaffe mu makomera ne mu malwaliro bangi bangi bannaffe be tugenze tuziika nga tetumanyi na kibase olwaleero wandiyo okujjukira ssaabasumba waffe Cyprian yafa tetwamanya kyamuta
Anthony Wameri afudde ku myaka emito ennyo. Waliwo ne mukulembeze munnange gwe tubadde naye ennaku ezo ng'alwaddemu ennaku zino buli we tulwala. Lazima tulina okuteebereza awo baba nkoze eki. So okulaba nti Wameri abadde agenda buli omu gy'atya gwe tufiiriddwa kituleetera okwebuuza ebibuuzo bingi. N'ebibuuzo tebijja tulobera kugenda mu maaso, tugende mu maaso nga tukola ekituufu, nga tuyigiriza bannaffe abalala ekituufu, ate nga tubenkalejinga kugenda mu maaso n'okulwana, kubanga tetulina opusoni yonna yonna okugyako okugyako nakyemalira. Wameri yafiiridde Amerika, naye nkakasa nti fena fena twagala enzijanjaba ennungi tugireeteko wano, nga ne b'olwaliro omwaka nga baana bo basobola okujjanjaba. Wameri abadde looya w'amaanyi ng'abantu bangi ttiimu zaffe mu diaspora nga zisobola okumutembeeta n'abeera Amerika ne bamujjanjaba, naye si buli omu kuffe basebo ne banyabo nti akisobola nedda. So tulina okulwana tulabe ng'obujjanjabi obwo bukoma obujja wano Uganda kuba kyali kibaddeko bwekityo. Mwakiwulidde nga bakyogera nti sente zabadde zitwe ku byampi ezireeta Wameri. Kituufu, kituufu. Twabadde twetaaga sente zisukka miliyoni ebiri okomyawo Wameri ate nga tetuziina. Era twebaza nnyo ttiimu zaffe ez'omu diaspora na bannaffe mwenna mwenna amannya ge tutasobola kwonako, kuba abamu mutambula naawo naye nga muli bawagizi baffe era nga mutuyamba. Naye twetaaga okutereeza eggwanga lyaffe buli omu abeere ng'asobola okyeyagaliramu. Kino kiveewo nti nno omuntu alina kugenda Bulaaya okujjanjabirwa eyo. Kiveewo nti tulina kukozesa sente nnyingi nnyo okomyawo omuntu. Ffe abadde banoonya sente zikomyawo muganda waffe, ffe bebamu bye bagamba nti tuwa abantu miliyoni ataano beyokye paasi. Naye ekyo njagala okubasaba kuba we tufiirwa wano kituleetera naffe okureflectinga ne tuyiga okusonyiwa. Njagala okubasaba baganda bange mwenna gye muli, Kulayijje mu musonyi we ate era musabire ajjanjabwe naye. Mwebale nnyo okumpuliriza Mukama abeere nammwe.